Mulindwa naku musana ye meya wa division ya nyendo mukungwe eri mu kibuga Masaka saiso kulaba wali kupata buti kakati era mu mbeera ye bane mukirize buli jomba gamanyera kuchaza kubona lebo Shamim Malende oba ku mchalo wa Kampala atwala wana wetuwira wana wetuwa ugalira buli lunaku ni naye munaye yofiba mukisa tuli naye tugenda kubanga tuwa yamu nabo akawungeza akale ya watali kumara bude bona bona kirize bakula museko tulaba tembozi gwene tambula manyiza ni nanyi asingo kuona bona nange Njagala kutwala mukisa guno nange nyongere okuteeka okusasira kwange eri abafiiriddwako abaabe kitalo nnyo kitalo ddala kusaba Mukama Katonda abagumye ate n'abafunye ebirungi twongere okwekwasa Mukama okusomoozebwa kungi okugenda mu maaso naddala eri bannakampala bange benkiikirira mu lukiiko olukulu lw'eggwanga naye okusingira ddala abasobozi bagamba ensonga y'emisolo esusse tugezezaako okutambuza amaloboozi gaabwe naye twetaaga ndowooza okulaba ng'ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga y'emisolo ga revenue wamu ne Palamenti ya Uganda tuteekemu amaanyi kulaba emisolo gino gikendeerako mpozi n'ekirala leero waliwo olukuŋŋaana olubyaddeyo ku bantu aba KCCA ababanja essente zeesabeera naye lugudde butaka okusinziira tubadde tulina engagement si nabo olukiiko olubadde luyitiddwa abakulu mu KCCA okusobola okukola verification exercise naye tufunye okwemulugunya okuva mu bantu bano kyate kyebabadde bakola baadde tebatutte ba verifyinga nandaga muntu zaabwe naye babadde babasayining sibapulayi batategeera nga balowooza tibayinza okubanga balimu bajjaku community sako zaabwe zebategeera oba okubasayiningisa ebintu ebitegeeza nti bafunye ssente ate nga tebannafuna so olukiiko bwe lutyo ne luwanga luyise naye tuli basanyufu okwati olunaku olw'omukaaga twasobola okutuula n'abantu abo waliko ofiisi zaffe Kawempe okusobola okuttaanya ensonga enkulu ze bandyagadde palamenti olunaku olw'enkyetunuulire kuba sipiika yali awadde olunaku olw'okubiri naye nga nkozesa omukisa guno nti ensonga enkulu ziringa ssatu kuliko okusasula emisala gyabwe gye babanja emyezi ng'enaku mukaaga kuliko okuba nti ssente zaabwe eza NSSF ezisusse emyaka esatu zibeere nga ziteekebwayo baagala saving zaabwe ezirina okugenda mu ssako sente gavumenti zeekwata zebe sevinga bo bennyini ziteebwe baagala okugulibwa ebintu byebakozesa nga bakola nga protective gears glasco bakwata mu bizibe ne balwala ate n'ekirala baagambye nti bafuna obuvune ku mirimu gino tebajjanjabwa beetaaga okulozebwako ku ngeri ya insurance mpozi n'okuddamu okutunulira akasente kwabafuna shilingi sikakaaga olunaku ate nga n'ekirala beeraliikiridde mu 7 hills bagamba tebaginaku buzibu naye kibaluma nti divisions zonna ennyama zikwasa 7 hills emu yes ate nedda 7 hills yafuna Kampala Central nefuna Nakawa division nefuna Lubaga nefuna ne Makindye ya community sub ate nga nayo bagamba nti ali okukikulembera alina oluganda kwomu kubali ku KCCA kati obaraliikirivu obwabwe obusinga bwe balowooza nti waliwo abagezigezi abayise mu bigano bawandisa 7 hills ne tenda zino nazo bazikwate kyabantu 13,500 baagala okuyamba so ffenna bannayuganda tukwatiramu kubanga ekibiina tekiboola kala kyebalimu kati katubasabire bannaffe onalebo Mulindwa saizi okulaba nati twasemba kuwayamu nga tuli Masaka naye leero osituse n'ojja wano ku kitebe saizi okulaba esebo kibikoze bulungi esebo okujjako mu kakala bizulio mbembera wano bulijjo gonkyalira esebo ena ntubaako ensonga zitutuusaako eri eggwanga kakati nze ndi abatuwuliriza abawuliriza Bukedde FM mu ggwanga lyonna nsanyuse okubanga ŋŋenda kwogerako gye muli akawungeezi ka leero era njagala okwaniriza mu ngeri ey'enjawulo honorable Shamim Malende omuka wa Kampala ate owaffe wa NUP era minisita waffe asikirize ensonga ezadde eri omuntu abantu baffe bannamasaka manyi bangi kati bwe bali ku rediyo eno okuwuliriza eki bye tugenda okwogera era amatu bagawudde bulungi nvuddeyo saawa zibadde nga 9 obudde bubadde nga akasana mwe kali kaaka naye era enkuba nayo tugifuna kasakatayawukana
Kampala wadisinga mungi na yeye batutifuna tunda kusaka baulize bauli ya bulungi bakozi nyo iranje balo kubibaza emirimu gye bakola lwaleero waliwo mukwano gwaffe yali kansala awo katebutebu nga tukyalina eggomboleeyo aneti nakawuye yafiirwa maama we ate ali mu kibuga okumpi ebwala kitalo nnyo bakisodde na kumuziika olwokubamba dde kwemaliriza asobole okudduka okutuuka wano naye nga byonna njagala okutuusa okusaasira n'okunyolwa okw'amaanyi eri buganda olw'okufiirwa jajjaffe ntabaalumwa kubanga efa gye yafaamu yeyekikanga bwaetwaliddemu abantu abala mangi nnyo era ye mu bunyizi bwako naye nga ekyagaanye okukomezebwa kale no kibi nnyo okufiirwa omutaka oyo naye twebaza abo abeetabye mu kumuwerekera mu ngeri y'ekitiibwa amin tweyanza mpuliriza nga bwe muwulidde abakulu bano bonna bava mu NUP onaleero Shamim Malende yakiikirira bannakampala ali ku kadi ya NUP onaleero Mulindwa meya wa divizoni y'ennyindo mukungwe alimu n'ekibiina kya NUP naye ensonga lwaki balina babiri wano tuzze tuwayemu kubigenda maaso mu kibiina kya NUP bombi buli omu alina site gy'agenda okuba nga atuyambako okuttaanya ensonga eziriyo onaleero Mulindwa ali wano kuva mu saidi ya onaleero Mathias Mpuuga Nsamba Kamishone wa Parliament era nga yatwala ya vice president akola ekitundu kya Buganda onaleero Shamim Malende mumulidde minisita mulamba mu gavumenti ekisikirize gavumenti erindiridde era gyajja kubattaanya bulungi ensonga nga biziva ku kitebe naye atandika ne mwaye Mulindwa lwa nsonga twakola eggulire wano ku lunaku olwokutaano n'empulira bannamasaka ebigambo bye baayogera ne nga nti bulijjo babeterese buterese kiki obutakanywa bamwe buva kuki kubanga ebbaluwa olwafuluma ng'ekitebe kigamba nti Mwami Mpuuga yakkiriza nti yatwala sente okuba nti yafuna sente zeyatugambye tannazifuna obukadde bitaano ekitebe ne kimugamba nti munaye weetonde anekirala olekulire ekifo ky'olimu ekyo bwa kamishona ab'e Masaka twalirozeza nti olw'okuba nti bali walako naye ebigambo bye baaweerezaawo ne ngambuwai kasooka enoonye kuva e Masaka eno obuzibu bwammwe buliddawa kubanga bino olwaguddewo nalabye nga mwenna mwasitukiddemu ne mutuza okikola bannamawulire era ebigambo bye nawulidde saagala kosa kigambo kibi naye nawulidde nga muweereza ebigambo eddala ebyamaanyi ebifite obuzibu buliddawa kakasi so ekyo kyekituufu ekiriwo si kyakukweka olwatiko lwe luli wakati muffe mu NUP ekibiina kyaffe ekitwagala ennyo ekito eggwanga lyonna likimanyi bannamasaka waffe gwe twabaweereza okukola naye Honorable Shamim Malende ye Mathias Mpuuga ate oyo wanyenda omukungwe gyentwala nabyo ababaka abalala mbalina nina Dr. Abed Bwanika ne Honorable Jet Kakande ababaka basatu mamba maze posteze ziri bbiri oliye mbaka omukyala kakati bw'omala okumanya ebituuse okumanya twamu bawanga talina bbala Honorable Mpuuga ebubeera bufumbo twabakwasa omwana omujimu omulungi eyaleerebwa ku mbuzi era atali mujimu n'abuulirirwa n'ateekebwateekebwa bulungi netumubakwasa nga talinaako wadde omusale kakati bwe bamufuna wakati mu buweereza ne tulaba nga balabika bamugalabanja bamusiiga ebitoomi baani bamusiiga omwana gwe twabaweera mu ngoye ekiro kati batandise engoye okuzizigamya baani bamusiiga bano ba Shamim Malende onalebo kubanga nabo ngoberera enjogera nga tebamuleze bulungi tebamuwadde support okusobola okuweereza obulungi nga bwe twabasuubira omuganda ayina engeri eziwerako naye agenda waliwo olugero lumu lugamba nti akyazza embwa ye kumpi teyange eyiggana ki n'ekiro kati olwo olugero oluusi lukukugira okuwakanira omuntu wo nga olina okusooka okukola ki okukakasa nti ddala ekintu teyakikoze kubanga singa owakana obuwakanyi tomanya ayinza okuba yakikoze kati ffe owaffe tumumanyi
n'ebyabaddewo tubigoberera Masaka eyinza okubeera ewala ne Kampala naye mu by'okutegeera n'okugoberera ensonga eri kumpi nnyo nnyo era tubitegeera tubigoberera kati ate mu bukulembeze waliwo ebintu bye tusuubira na basically bitikukubeerawo mu bantu nga mu kibiina organization omukulembeze yenna byateekwa okukola ekibiina ky'ebyobufuzi n'okufaanana ku kampuni byawukanako ku ngeri gy'oyinza okukulembera amaka oluusi oba n'obubiina obutunutunu obwegattirwamu buyinza okuba obusako bw'abantu buno obw'omwetoolo bwebayita babuyitaŋŋaani cash round biki waba obeera n'amateeka amasamusamu tutereka twewola tugabana ddi ne mulumanya tulya sente za teba bingi abo bamaze kasaba kwata amateeka gaabwe ng'ataano baba bamaze babuli omu ava wuwe tiwalinga ogyeko okutereka sente oyo tewali kirala kyebagatta naye mu kibiina ky'ebyobufuzi kirimu enjawulo nene kubanga ekibiina ky'ebyobufuzi gy'emisingi ya demokrasia. Era egwanga eritalina demokrasi tirikkiriza ebibiina byabufuzi kutyogera. Era ky'olaba nti demokrasi wawano naye wamunguuba kubanga era ebibiina okwetaaya kwabyo kuki kati mwe mulindwa ekibiina okugamba onaleba Mpuuga azzeeyo sente obukadde bitaano kyekiraga nti demokrasi yeewunziseemu kuba saagala tutwale budde olukwatira obudde butini jatugende ku nsonga butereevu awusibwe wali ensonga azzeeyo ebitaano ebitaano nga yabibye baga bamuwadde kasiimu ekyo nakyo gye kiri kubanga ani yakamuwadde mu paalamenti mwe bakolera ba Shamim Malende Naye akakiiko ako kebaliko ke kakiiko kaabwe akadisitalinga bategekerewa emisaala naawensi zaabwe buli kimu nsaka eza buli ngeri n'abakozi si babaka bokka bana abaka balina n'abakozi paalamenti erina abakozi bayitirivu obungi bali mu bikumi kati ako ke kakiiko akabayamba okutuukiriza obuvunaanyizibwa era baakawa obuyinza bwako mu Additional Parliament Act mwaka w'obuyinza era obuyinza obwo mwe bwasimbulizibwa obwategeka ekintu ekyo ndiga ntya ono afune kino owulidde kakati bw'ogamba omuntu nti eyo nguzi kitegeeza enguzi nyingi mu paalamenti mu byonna buli muntu ateekwa okuba nga asiiba alya nguzi kuba ke kakiiko keekamu ako ke kategeka buli kintu ate obuyinza mwabukawa owulidde kati kyonna kyonna kyekakoze toyina bw'oyinza kukiwakanya nga obuyinza wakola ki wabukawo owulidde nekyekatakoze awo osinziramu ekyo byewakalagira okukola nga ti nga temukoze ku kino kubanga obawulira bulijjo omubaka ne bw'aba alwadde basobola okwekubira enduulu n'atajjanjabwa n'atakola bwaokubalabirira kubanga oteeka okubajjanjaba mubaka wo institutioni gy'akolera mujjanjabe so nga bw'omujjanjaba era bw'otegeka n'ensako z'abalala era akakiiko ako keekalaba obwetaavu bw'ekintu era ojja omanye nti ebiseera ebiyiseeko n'etteeka waliteeka eryakyusibwamuko ne bateekateeka okuba obulabirizi abantu ba vice president abavuddeko ba prime minister abavuddeko speaker wa parliament ne deputy speaker bonna nga balabirira naye ate bw'olaba mu nkola y'emirimu kati nga mu paalamenti ojjako speaker ne deputy speaker omuntu addako owokusatu abeera leader of opposition kakati awo ate ye teyakola ki teyafiibwako naye ati bano bagamba lwaki kitandikidde ku ono buli kintu kibaako entandikwa oyinza okugamba NUP lwaki yatandika 2019 ate nga ffe twaliwo emabega yonna ffenna sitwazaalibwako olwo naye olwo yatandika buli kintu kiba n'entandikwa yaakyo kyokka bw'omala okukitandika tekikugaana osobola okunonayo n'ebyemabega kakati jjo bwe baadde bagaba emmotoka eri abaaliko basipiika nze nali simanyina kumanya nti Haji Moses Kigongo yaliko ne speaker kumbe mwena alasi naye bamunonyeeyo naye n'abenefit nga mwekyo oyo wamunyumiza ke Moses Nsofu yabeera speaker
Rubera uo buli myaka etaano parliament bwechuka balonda oluchiko banga speaker ayinza okuchuka achuka tayinza bwiza achuka bane bwabazi kwa kunyitsanje nabo era osoka mulonda bachuka nabala ba commissioners kitegeza lwaluze kupia ebirozo mu bimutalaba abali mu parliament iyo mwendo beye 10 ye 10 nemwe izo kubira okay bane sabo simba wakati yao yaro na malenda alirenga sina agenda bora kwa sika zende 5 kuumura hona no Shamim Malende Mwuliza mwami mwili indua. Alaganti itala babuzi uwa na wona. Ilaba andraba muna ulite konga na mamba gamba. Jishibina chumove cha NUP. Ne president uwa mwami mwami chagulai. Muna wikamuli mkweka angabiliza. Nene mwemufuna sete ziba mba tuwa vinja uro. Ziba mbita ungule vile nja wani muta zanjula yu. Wachi msazi ufira kona lewa mpuga kukuludi. Ne azisa nyo kusoke na tala. Mwela likirifu wa OHT wa mea, utegele kika. Kukusezira nti ya sezira masaka. Elaba gama kiboma na masaka, baine chiawe. Baina kule mbeda mkumbi mnisonga yuna. Kusezira kunteka teke wajiba teke na teke wa. Nengili jebe elaba mtu ywa singa ulichimu. Temba konjede. Tetuba konjede. Echo chichi ulikikaburu unji. Singo wa uetegeleza. Uwe elaba submiti. Natenga mantu wakese mungeri ya. Nolo echo, uwe lalikinivo, uwe wabufuna. Naba ntua wala laba izo bufuna. Solo kuchitegele. Natibami watufu uwe lalikinide. Waga waluwa uatikolu nene. Ululabise. Ngatelu itibde mpaji. Oba jiba tunuli denge mpaji ya mani. So, echo sisola kuchimu nenyeza. Chiso wako kuwa chumuki na chitegele tu. Echo kubibu. Obukule embeze. Bwetu wanga tulufunye. Chitu ufunga wa yugede. Tubake mitufuga fena. Okusoke la dala. Bwetu la ina. Gatu jamu parliament. Enyo. Netukola oath. Eyo mubaka. Joku lango suwiza kwa polinga constitution ino kule mye bitufu. Wabaku obukule embeze wali dogo opposition. Era. No tanguli ya mumitendele jo. Joku wanti uweleza ku national level. Na hii kati echili wano. Checho kuwa nti wazewo information ya fulumi. Na fede tuwa adete tujimani. Ntibobe njini hawa kule embeze. Scandals izabe rao. Nibagama nti mkulu mbakule embeze nipile president simuli omujetu tunide nsongeno. Ungeri ya tisajia chukuru. Nibatula msongeno. Ngabaya tisivideyo munda. Fengama nama teka ngubuwe tulibari. Kula mantitu wabula. Chechi genda maso. Niwa maliviza, niwa kanyiza, tichufu sente, zaita, nazisa mkumisho, niye engeli je zaita mu, okusizino okumalizo kunye nyoro kuna kweweko lina. Niti tzari nchamu. Cheku, nera niwa kanya, niti okupanga sente zari nchamu, omukulu, oichitiwa, mpuga, niwa mgamba, tichandi wate chabu kuna nisigwa, okuchikula kuruwe, kuruwa echifani nichi. Nita mnazifu, na hika mita mnazifu. Ati okuchifuna chidala, nukuzi isanga zigenda kufuruma. Ati mwaga nabaga ite muziteka kwa akaunti yangi. Ati chiliwe chiti, okuzi isa chidala, nukuzifuna chidala. Sante kastazi mara oku yita, ziwa just zipendinga kula chini. Kugenda kwa kuhundi. Kwa chovula manti ya gambi, tiza sante za ngenzilizo. Kwanga chile choku. Yaga ngalize kechitundu chisoka. Kwanga chile choku debati ya kaniza. Nacho. Na ye, nga okwela just a bit more specific maybe. Chetu ino kutagela chile chitia. Nti eni kuya fulu miyechi wandi hiko. Nela gebe biyari mbiche. Chitali kwa mkono, ba mtu ye na. Chilo shuwa romu na kuu. Yes. Ba mtu ye mkula. Siwa tuto wetukula. Na ye kama kula gele. Eni kuya wamele kufulu miyechi wandi hiko. Wachiti mpuga ya chile spondi ngako. Nchira. Echitageza ati ya chitagela. Na chali chibuda mulu chikoneli ye tabi ya mle chali kwa mkono. Ela izalo kuwanga suwana kubuli dati. Ntituwa chari fuluma mwechiti na mwechiti. Kwanga mwato chikiriza mto chidamu. Echo kubili. Wachiti wa president wachimina.
ekiwandika kyo kyalinga eje nakakasati kiri authentic era kyekyo lwaki debate kino kati weeri kati mwasazeewo mwena bya social media kubanga osanga senga kyali kifulumiziddwa ne kirekebwa ttayo buli omu teyandikiwaddema kuko bagamba bitaina mukutu tukola kyemmakulu ekyokubiri musoga yennyini owekitiibwa Mpuuga n'afulumya statement n'agamba nti kituufu waliwo olukiiko naye olukiiko lwali informal nga kyategeeza nti naye akkiriza nti waliwo meeting naye meeting eyo teyayogera iye biki byalimu ate mumugamba mweyeetondera naye yetakkiriza nti yeetonda yes, kakati mweyo meeting kakati mu kiwandiiko kye yali alina okutulaga tebaali bateesa kubabbi ba mabaati so si kujje kutwala million 5 kati awo confusion esooka weyatandikira kubanga yali alina okujja clean mu kiwandiiko kye nagamba ti onerebo Kyagulanyi mufulumiza ne mugamba nti nina twateesezza ku bitaano naye kyabadde mu meeting tekwabadde kuteesa ku bitaano kwabadde kino na kino kati walekawo gap eyo eyo gundi yesooka that kiba kitegeeza nti omuntu yenna yenna agoberera ensonga aba akimanya bumanya tekyali mu informal meeting kyekino ekimukubya million 5 or charter disclosings onerebo Malende ngotyali yes ekibiina bwe nabadde ndaba onerebo Kyagulanyi sentamu mwabadde ku kitebe kyammwe ku lwokutaano yagambye nti mwawadde ensonga sasi mwali onerebo Mpuuga ekisooka okuzzaayo sente yeetonde ate n'ekirala ekifo kya kamishona akiveemu bino byonna singa n'abatabikoze mugenda kukola mutya eno si yeneme entandikwa yamwe ey'okwabulukamu kuboledde mutulaze mwennawe nga byemwogedde mwena mulaga nti waliwo olunyafa kati oliyinza obutaba lwangu kuddawo okuziba okusookera ddala obuvunaanyizibwa bw'okusalawo kuddako ebbali buli mikono gya Honorable Mpuuga bamuwadde ebbanga lyenkanawo bamuwadde time abeere ng'addako ebbali tewali time line kyeŋŋamba bamuwadde okwerowooleza abeere ng'adda ebbali okay so kati tewali asobola kukwata muntu mukulu n'amukaka n'amugamba nti ebbali nga yaakoze ki agaanye naye obuvunaanyizibwa omukulembeze abulina okumuwabula oba ne beewabula ng'abakulembeze nti okusinziira ku sikando zino oba okusinziira ku bino ebivaayo n'engeri gye kyayisibwamu kyetaagisa n'obeera ng'oddako ki ebbali so okubeera nga Honorable Mpuuga tazzeeko bbali nga sasa onagamba yonna sijja biko ddembeyi wabula bannayuganda be bajja okusalawo with time kijja kulabika kiani yali asaanidde okubeera nga ali ku kituufu ekyokubiri kiri very clear nti ffe nga mu NUP tuli yadde nga tuli NUP it's an umbrella but we are people power tuli bagazi kitegeeza nti bwe kiba nga kitegeeza nti ensonga eyesimba nga enguzi ensonga ezikwata ku nguzi ezirwanyisibwa bwe kiba nga kyekireeta okwabuluzaamu ekibiina n'omukulembeze yakitaddeko sitaafu n'agamba kyabulukuke bwe kiba nga ekyetaagisa okwawula NUP kyakukaayana twaliwo abagamba tetujja zizzayo n'abagamba tuzizzeeyo twabulukuke abakkiriza nti ziddeyo abakkiriza nti ziddeyo babeere mu kyabwe n'abagamba nti tetujja zizzayo nabo bakole ekibiina ekyabwe saawa eno nakuba nga nzijawo bulango naye okukikola nina okwebaza mwena abatugoberera wano konalewo David kyamuzikalonda olikubanga koli ogambye bali tukyaza banywanyi baffe kale webali wano tutematema asonga onalibo William Dasano olikubanga koli Kimenyi Adeus agambye nti mukulu nze ndaba bya NUP byo simanyi na kumanya wabula ebyokujjako President Museveni babyesonyiwe kale sebo tada Fabrika Simpambire omugambye nti olalewo Mpuuga obukadde ebisaano tabuzaayo kale sebo Mustafa Nadu yagambye nti Mpuuga should not return the money because even other NUP members can take it kale sebo Moses Kawuma agambye nti message yateguddeyo Bosa Juma Oscar bali kubanga nabyo kuli agambye nti Mama Shamim mutumide kale sebo Katwele Burhan bali kubanga nabyo kuli nabalamu ina bali kubanga mutugoberera mbalengera no kitimba bulungi nnyo mukizezi obulango buno so uko mziro kwa mwonalibo mulindu naye chusha kinyagara bwa mubuzi kirana toba kumbushizi.